weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Akati Nyanzo ono ow'Embogo, muzzukulu wa Kayiira ng'ajuula era nga musibuka Muguru. Njagala mwenna mufunireko ebyokuyiga byonna nga bwabirombozze bwe tugenda okubiddamu okubimenyaamenya. Bye nsiba njogera olunye. Okutambula ku musawo n'ogenda ku musawo asooka ne bigaana, n'ogenda ku musawo ow'okubiri ne kigaana. Akati waliwo Lubaale atambulira ku bulamuzi ne ku birooto, kyokka Ssenkulu alina okuba nga mukugu okugattagatta obulamuzi bwa Lubaale n'ebirooto. Ebiseera ebisinga obungi Lubaale yenna ng'atuddemu ekitundutundu ky'obutonzi, obulamuzi buba tebulina buyinza era obulamuzi butera kulamula bya bulimba. Obulamuzi buguumaaza nnyo, omusamba gusobola okujja ne gulamula naye bye gulamudde byonna ne mutabaako kye mulaba wabula ne mwongera kufuna mpalana mumu mwennyini ab'oluganda. Kyokka waliwo ebyama ebikusike nti mu bubaka omuntu bw'assa mu birooto by'ossa oyo y'abeera Lubaale, omusambwa okujja ne gulamula oyo si ye Lubaale. Mu kitundutundu nga Lubaale abaloosa amasomero n'oloota amasomero gye wasomeranga, oli mu kiraasi, oli mu nassale, olina obwana bwe wasomanga nabwo ate ng'olaba oluusi osoma bya sekendule, ebiseera ebisinga obungi obeera olina okwegendereza ennyo okwewala okutambulira ku bulamuzi bw'omusambwa. Era obulamuzi bw'omusambwa ebiseera ebisinga obungi bubeera bukulamula bukukeneka. Omusambwa tegugenda kuvaayo kukubuulira kituufu nti oba nkulimba, wabula Ssenkulu abeera abakolako aba alina okuba nga mukugu. Ebiseera ebisinga obungi buli abantu bwe balaba kasubi aba amanyi nti ajja kutereererawo. Oli agenda n'akulagira n'akugamba nti nagenda egindi ne mpona, naawe n'olowooza nti ojja kugendayo owone. Naye tukoze tutya okufuna okumanya n'okutegeera nti si buli w'olaba kasubi nti batereeza Lubaale? Akati ojja kusanga Ssenkulu akugambye nti nzivuunula obubaka naye nga ennyota yaabwo. Omuntu omuvuunuzi w'obubaka alina okubeera nga yabwebakirira emyaka emyaka egiri mu myaka omukaaga. Okuvuunula obubaka nalyo ssomero. Ate buli muntu ajja kugamba nti mbuvuunula, naye okuvuunula obubaka kirala. Okuvuunula obubaka mutendera nnyo munene era muwanvu, era omuvuunuzi w'obubaka asobola okuba nga avuunula buvuunuzi bubaka n'omwesigamako n'otereeza Lubaale era n'omumalayo. Okuvuunula obubaka si matooke kulya. Okuvuunula obubaka si kintu kya muzannyo. Omuvuunuzi w'obubaka aba yatabaala emyaka egiri wakati w'emyaka 7 n'omukaaga nga yeebakirira maanyi, agugaba maanyi agasibwa ku muntu oyo era nga yagakolerera. Wabula si buli muntu ava gy'avudde olw'okuba omuntu omusanze ne kasubi omuwa obubaka abuvuunule olowooze nti ojja kutambuza ensonga za Lubaale ozigguse. Omuvuunuzi w'obubaka alina okuba ng'ayitaba ekitundutundu ky'ensozi zonna okuzimalayo, kubanga ensozi z'essimu z'obutonzi. Ensozi kwe kutudde amaanyi g'empuliziganya nga bw'olaba nti gavumenti ezimba obunaala ku nsozi era olusozi luno ne lubeera nga luwuliziganya ne luli, oba amayengo gaazi leediyo oba amayengo gaazi TV nti bagenda bawanika emirongooti ku buli nsozi okusobola amativi g'abantu okubeera connected. Akati n'obutonzi bwebuto bwe bwali okuva ku lubereberye, ensozi zaatekebwako emirongooti gy'omutonzi, olusozi luno okubeera nga luwuliziganya ne luli
era mu lubaale w'obutonzi bw'ofukamira mu lusozi luno oyinza okulaba ng'enkya olusozi luli lukuyise oba nga lukuwadde obubaka. Ebiseera ebisinga obungi mulina okwegendereza ensonga z'obutonzi za njawulo ku nsonga z'okubuzaale. Okuvvuunula obubaka kitundutundu kya nsozi era omuntu omuvvuunuzi waabwo aba ayitabidde amaanyi ago ate ng'ayitabidde amaanyi agatudde mu bwassaabalongo oba bassaalongo mu bwabassekabaka n'obwabakabaka era ng'oba olina okuba ng'otudde mu maanyi agajjudde. Okuvvuunula obubaka kuba kumanya lulimi lwa lubaale era okuvvuunula obubaka kutegeera lubaale ky'aba ayogera era mu nsi ya lubaale obeera olina by'osobola okukoppayo oba okunokolayo ebitonotono weewaawo nga lubaale tosobola mukoppa bibye n'obimalayo. Kale nno si buli muntu atudde awo nti asobola okukuddiramu ekirooto ky'oloose ng'oggyeko bino ebyokusaaga byokusaagasaaga nti naloose ekijjulo ebyo byakusaagasaaga naye mulimu ebirooto nga lubaale yabiwandiisa abisulise nga bijjuddemu tekiniikisi ez'enjawulo nga biwunzike. Okitegedde? Kale nno oyinza okutambula ne ssenkulu olaba nti akuvvuunulira ebirooto byo era n'asobola okukozesa emikolo egy'enjawulo n'owunzika nga toteredde n'ogaba banne kati nkole ki? Mbagamba lunye, lubaale si bintu, lubaale si mikolo, wabula lubaale kuzuula ky'ayagala. Ebyama bya lubaale, ebyama bya lubaale bitambulira ku mutwe gwo gwennyini. Enjawulo nti singa obeera otegedde lubaale ky'akugamba oba otuuse okutereeza empewo ne bw'olivvuunula ebirooto ebikuli ku mutwe naye ng'obivvuunula kifuula nnenge era tusobola kutereera. Lubaale tebamutankuula, lubaale yeetankuula yekka. Kyokka eky'okuba nti yeetankuula yekka era buli lw'omutandikako n'okoma mu kkubo oba oyongedde obuzibu ku bunnaabwo. Bakadde baffe bagenda ne batugamba nti ebintu obyetankuulidde ojja biraba naye teri muntu akeera bukeezi nkya n'agamba nti njagala kugula lubaale oba njagala lubaale era n'ayita empewo zijja ewuwe. Empewo bwe zikulonda mu lubuto n'ojja ng'ovubuka n'owasa n'ozaala omwana empewo nga zikuba koodi nga zitandika okukulabisa ebizibu eby'enjawulo wekka na wekka ng'otambula okuzuula ki ekikusumbuwa, ki ekikuluma, ki ekikubuzizaako obwekyusizo. Awo nno oba totankudde lubaale aba yeetankudde yekka wabula ggwe oba otambudde kwetaasa ozuule ki ekikusumbuwa. Ebiseera ebisinga obungi wadde lubaale yeetankuula yekka bw'omutandikako n'amanya nti otegedde nti lubaale yaakuluma oba oleese obuzibu ku bunnaabwo n'olwekyo tubasaba bw'oba otegedde nti empewo zikuluma era nga wategeera baakubikkulako akatambaala ku maaso akatonotono buli ekijja kikolere mu budde bwakyo mulekeraawo okulaalika empewo, mulekeraawo okutegeerera empewo. Bw'oloota ekirooto nga kikugamba mu budde obwo okole kino leka kugamba nti sinnafuna budde nja kikola mwezi gw'omunaana. Mwezi gw'omunaana ojja kutuuka okukikola ng'eyakikugamba taliiwo. Ensangi zino waliwo enjogera egamba nti ebya lubaale tebikyatereera, lubaale takyatereera era osanga abasomesa ababyogerako nti lubaale takyatereera ne bw'ofukamira ne bw'ofumba ebijjulo. Naye obukugu mukugu ki ayinza okukulaga nti lubaale atereera oba abasinga obungi bamunoonyamu bunoonya ssente? Mulimu atereeza empewo ng'atereeza alaba oba afuna ssente? Mulimu omusawo atereeza empewo ng'atereeza okukufunamu ssente era ng'atunuulidde ensawo yo? Mulimu omusawo akukolako kweggyako ogenze n'ekizibu kiwanvu n'akugamba njagala emitwalo asatu n'akukolera emikolo gya nnaku nnya n'akusiibula? Obadde okimanyi nti lubaale kati gwe mutambuze era abaloosa amasomero takolebwako bw'atyo?
mwenna abatudde ku mukutu guno ebiseera ebisinga obungi obubaka bwe mwetubuwulira Lubaale abatuddeko si yono nti nagenze ku musawo ne bankolera ekibbo ne nzireeka ne ntereera si yono nti bampadde ekyoko kya nnaku mwenda ne ntereera si yono nti nagenze ku musawo n'ampa ennaku nnyanzireyo nga bwe nkuma ebyoto n'atereera Lubaale w'ennaku zino ayagala muntu ayagala nnyama yo ayagala ggwe kyokka mu kukwagala otegedde ky'olina okukola Lubaale si mikolo mwesigama nnyo ku kintu ekigamba nti omusawo n'atukozesa buli mukolo mwesigama nnyo ku kintu ekigamba nti buli mpewo ejja twagiwa ebyayo mukasa bwe yajja twamuwa ebibye amayimbwe bwe gajja twagawanga twazimba enzimbe tuzimbye enzimbe ezisoba mu nnya tukoze buli kimu baatusabe nti twagiwaayo amayembe gaatusaba embuzi twagigawa tetwaterera ku kyalo baayongera tuyita balugo ku kyalo tutyako tutya n'okukolerako ekintu kya Lubaale kati batuwalana batuwalana batuyita abalugo ekituufu Lubaale si bintu kyokka te Lubaale asobola okuba ebintu naye budde ki budde ki bwayinza okusabiramu ebintu n'okakasa nti byebyo byotaliddamu kiki olina okusooka okukola okusobola okuteekawo ebintu ebyo Lubaale w'ennaku zino yeesigamye ku mulamu ogugamba nti abaamusooka baamwonoona bajjajjammwe bazze basamira Lubaale ne bamufuula ekyonziira era ne bamutamisa abantu era ennaku ezo eziyise nga bw'ogenda okwogera ku Lubaale oba owemudde oli bw'asanga omuntu anyumminde aba mulogo oli bw'asanga omuntu ali mu kifundikwa aba mulogo kivudde ku bajjajjaffe abazze batuula mu mpewo n'olwekyo ekitundu ky'obuzaale ne kinyiiga ne kiteeka ebikola wansi ne kibazzaayo ku lubereberye muddeyo musome empewo okuva ku lubereberye okutuuka ku buzaale omusambwa kye ki abalongo kye ki kubanga emisambwa gy'olubereberye kati gy'olina okutambuliramu okusobola okuteera amaanyi g'okukika abalongo b'obutonzi b'olina okutambuliramu ab'olubereberye okusobola okuteera obuyinza bw'abalongo b'okukika olwaleero ne bwe muyita abalongo b'okukika temulina kye muyinza kutereeza okujjako nga mutegedde abalongo b'okulubereberye mulina okubeera abagezi ate mulina okutambula n'okumanya empewo kye ki Lubaale kye ki obutonzi kye ki ekika kye ki amaanyi g'oku buzaale kye ki omusawo omuganda y'ani embuga y'omusawo kasubi gy'osanze w'omuntu ng'avumula jjanjaba kye ki olubiri kye ki obutonzi kye ki mulina okugenda nga mufuna ebibuuzo ku mitima omusawo omuganda y'ani amaanyi g'omusawo omuganda gatambula gatya era gakoma wa kikyalina okukolako ne kikyatateekeddwa kukolako ebibuuzo biri mumwe abanoonya empewo mukoze mutya okwezuula mukoze mutya okutereeza empewo era ne zitereera omusawo omuganda singa omwana akeera ku makya ne bamukubira engoma Lubaale n'atereera n'agenda n'azimba kasubi n'atandika okujjanjaba akoma wa mu maanyi ge bamukubidde engoma avuddeka ne bamukubira engoma era n'addeka n'azimba essabo n'afuuka musawo omusanze nga musajja mukulu alina emyaka 5 era omulabye nga mwesigwa ayogera mazima akugambye tujja kutereeza ensonga era omulaba musajja tuuludde musajja mukulu kakati olajja kubuuza nti omusawo omuganda yaani era akoma wa era mugazi kyenkana ki atereeza Lubaale kukoma wa waliwo Lubaale nga ne bw'owanga amayimbi tatereera waliwo Lubaale nga ne bw'owa mukasa ebibye ne bw'owa muwanga ebibye ne bw'owa kabaka ebibye nga tasobola kutereera wabula kuzuula byama tukoze tutya okumanya omuntu kyalina okukola okumanya ekituufu akati abazzukulu bajjajja Lubaale si bintu Lubaale si bijjulo Lubaale si mikolo muleme kwesigama ku njogere gama ntukoze buli kimu n'ate twongedde kwavuwala mu kika kyaffe teriyo muntu gwojjayo
gula gaunti una ina kasete fina twayongera kubona abona tufuna bubenje abantu bafudde abantu bafa basinga bafudde twayongera kubona abona bubonyi bonyi akati kangine mu dobozo eliddako tuongere okumanya tuongere okutegeera kiki tuyina okukola okulabika ntutereeza ensonga njagala mutuule entende sobole okubanjululiza ensonga ez'enjawulo mufune okumanya n'okutegeera weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.